Kati bwe mbadde eyo ne mbirowoozaamu ne ŋŋamba nti ono omwana w'abandi nze namuleese eno senga balina obuzibu bwonna obumutuuseeko nze avunaanyizibwa ne ŋŋamba kanzije kukuumeko tomanya kiyinza kuddirira. Kojja okuumeko? Nze omuntu omukulu? Nkira okuuma bakulu. Otunudde ngaolaba security ya wano temala? Anti kati bo bali wabweru naye kati oyinza okubeera munda n'ofuna ekiziyiro oba ekintu kyonna ekikutuusaako obulabi wano munda nga tebamanyi naye nze bwe mbaawo nsobola okutaasaako. Ssebo ge gaabadde amagezi. Ekitegeeza bw'otya bw'okola ebintu byo? Si kyenkola lwakuba nti bwe nfunye kweraliikirira mu mutima ate nze bwe ndowooza ekintu. Nga weraliikirira kinga ndabanga kuwasala amagezi okutuuka ku birala. Tekigenda kusoboka, togenda kusula wano. Simanyi lwaki omutima gugwe gunkubidde. Nga gukubira ki? Agosala amagezi tubamanyi, siri mwana muto, ondaba kama tompitambuze. Twagadde kukuumako? Saagala. Ate n'olwekyo kirabika bw'otyo bw'okola ebintu byo. N'obuzaabuza omuntu, n'okakana ng'obakozesezza. Era ekyo ky'oyagala kati okola, nze togenda kukinkola. Ate ne wano togenda sulawo. So mutima mulungi, with due respect, saagala. Mpavuye nnyo ddoboozi buli muntu ali wano awulire. Omulyango gwe wakozesezza wali eri gwe wakozesa okufuluma. N'ekyokubiri. Contract ebadde tugatte yatuleese eno nayo ngisazizzaamu, sijja kugyetaaga. Nenda oli muntu mukulu. Muntu mukulu ewa? Twali mwana muto nti oyonka. Wabula omanyira. Bale musajja gwe omanyira. Really? Nze n'omukulu analowooza olimu amagezi naye nga kumbe golowooza bya kisiru. Ekitegeeza wandeete eno ngolowooza yo ebintu by'ekisiru. Mbivuddemu, sikyabyetaaga. Tambula ofulume rumu yange. Excuse me. Omulyango ogukuleese?